Atidwa yambrozi ni waga bawe miaka anaga basimattuse n'ebiwondo kuliko bujingo jioni. Tumukonde kalibu nekanyesi jenga chigamu atiba na masi. Gaba kubidwa osuwentu osimuamala ya kubo. Chidide traktor kusende kubo mufamu yomugaga Victor Nabasa emelu mukino mugombala yentu osimudisi chesembabule. Abakozi benga bakulidwa Pantheas nuwaninda chiba wakanyiza nebakero kuzibe kubo lino. Na okusimbamu ibikondo ekinyiza polisi neko eserianyi. Okakanangomu afiride babiri ne basimattuka n'ebisago. Emmundu ekubye omuntu wa ebadde AK-47 eri mmundu ekika kikadde si mpya mmundu nkadde kadde. Abamu ku bakozi balaze embeera ebaddewo ne basaba abakwasisa empisa mu poliisi okubawa obwenkanya n'okunoonyereza ku lyanyi erikozeseddwa. Ffe twabadde ku mulimu nga tukola. Omusajja n'ajja bw'ati n'emmotoka ya polimu ng'ayambadde leeya. Kati nabuuza lwaki mukora wano natandikirawo nakuba oyo afiride wali mugenze wali nakyuka bwati nakuba ono esasi nebimuyita mukuguru bweri bamane nebatwetoolola bwe bati kati okutwetoolola netuirwanako kati tumanyi tufudde. Abamu ku batuuze bategeeza nti ekkubo lino libaddewo nga libakozesa okukima amazzi ne basaba omugagga Nabasa okulibawa. Lino lye tukozesa tugenda Lumegere, we wali obutale bwaffe, tugenda bye wali senta zaffe, tawuni ntuusi, wano we tuyita, amaguzi gaffe byonna byo bitundibwa byonna, wano we tukozesa. Bataata ne bajjajja ekkubo lino baalisangawo. Emabega eyo gavumenti yasimayo eddaamu yaffe, wali ono oluzzi lwaffe lwabataka, era gye twali tukima amazzi. Era eruguddo luno lutwala abalwadde bonna nga balwadde lutwala ebirime by'abantu bonna. Obunkenke tuliko mukyala n'abaasa n'abakozi be badde tubunkenke obuzibu ennyo. Kkubo lino juva wano mubyalo byonna nga bakunyonda abataka abasoose okwogera. Poliisi esemba bulenga eddumirwa ASP Dennis Musinguzi etuuse ku ttaka lino okunoonyereza awavudde obuzibu. Oso agenzeyo kubatambuza ngamanyayigula n'abantu byabadde nabegula instead bano beyaza okustopinga eno gyadde bakola bamuzinzeko oluzinze ne bamukulu fakito omu ya mukulwanagana nabo omu n'ebisasi ne bamukwata n'afa. Musinguzi ategeeza nti akulira poliisi entuusi ASP Mwambala akwatiddwa ku musango gw'okufulumya amasasi n'atta omuntu nga n'omu ku bakozi Ephraim Akando naho akwatiddwa olw'okukuma omuliro mu banne okulwanyisa poliisi. Kyokka mu kwogerako ne Nabasa ku lukomo lw'essimu ategeeza nga bwe yakolera abatuuze ekkubo nga yeewuunya abasirikale ate okudda ku bakozi b'okubatulugunya. Ekkubo lye nabawa ne osi yaliwo ngambawo ekkubo lyabwe ne ndibakolera era lyeryo lyemmanyi. Era sina bizibu n'abantu ba neighbors sibayina n'ettaka eryo ettaka lyange tewali alikaayanira tewali yadde yadde naye ekyansobedde okukola ki okugamba nti nno tractor yazze neesale ettaka lyange nga tebampandiikidde tebambuulidde. Baabatuuze abasoba 50 ebirongo kigo mu ggombolo ye Kajjansi mu disitulikiti wa Kiso bakkaanyizza ne Hajasani Mulwadda okubalirira abave ku bibanja byabwe ku ttaka erirudde nga liriko enkaayana. Ettaka lino liweza kuyiikana 5 nga bwe twogerako nabo bategeeza nti waliwo bwe yasitulako n'abalala bakyabanja. Tuli ba bibanja funa kata waffe yatulekerawo era nga bwe kibanja bw'okiraba sirinze nzekka tulina omwami eyatusasula Bulwadda Haji Bulwadda yatusasula ekibanja kyaffe mu bulungi tetumubanja yadde 10 era wadde mbokozesa ettaka lye nga wayagala. Ye Bulwadda agambye nti enkaayana zino zibadde ziva ku bantu abaagala okufuna ebyobwereere. Ettaka lino lyali lya mwami Kikonyogo Haji Kikonyogo n'aliguza Haji Hassan Basajja Balaba. Ffe twaliguzeeko Hassan Basajja Balaba era twasanze ku basikoota ababaddeko abatuuze abalinako ennimiro zaabwe twabasasudde bulungi era kitumanye bulungi nti bali happy bijjako abo abatono ennyo abataagala kukkaanya naffe